Kadama TV tulina Kadama agamba nti yagaanye okufumba caayi lwa nsonga ya kumuwa makombo. Makombo y'emmere gye baliddemu, oli n'amala okulya ku mmere n'amala okugiryamu ate n'agikuwa mbu naawe olyemu. Kadama ono agamba nti abadde yeeyisa bulungi, abadde akola ebintu bye bulungi nnyo, yagenze ne bafumba emmere, bamaze okufumba emmere ne bagiyiwa ku lusaniya ne bagitwala, bamaze okugitwala ne balyamu, bamala okulyamu abamanyi balya ate eno ngalo bakanyugamu omuceere gwe bamaze okulyamu kuba bagitadde ku lusaniya. Ndoza omuntu eyali aliiriddeko ku lusaniya mumanyi endyayo ku lusaniya bw'ebeera. Ono alya, ono ayogera, amalusu gagwamu, ono alya, bw'amala okulya omuceere ng'ogwo olumala n'akunkumulamu. So emmere ng'eyo mu butuufu teyalibadde nnungi kuwa munno mumaze okuliira ku lusaniya ne muwa bannammwe emmere ng'eyo. Ate nga neewuunya nsonga ki, Abawarabu abamu neewuunya nti nsonga ki ekugaana okuggyako kapaati k'otagenda kulya oba akamere akatono k'olaba nti omukozi oyo ke kamugyamu n'okamuwa naawe n'otwala eyiyo. Lwaki olowooza gw'olina okusooka okulya ye n'asembayo okulya? Ekintu ekyo sikitegeera. Lwaki olowooza Kadama ono talina naye gundi ngambe nkiyite ntya nti obwagazi bw'emmere mu tayimu nayo mw'ogyagalira? Era nze ngamba lwaki tetukyusaamu naffe ne tusooka bakadaama ne tusooka ne tulya ne tuliira ku lusaniya, bwe tumala okulya ku lusaniya naffe ne tubawa gye tuliddemu nammwe ne mugirya. Bwe kibeera kikuyisa bubi, lwaki golooza kyalimpisiza bulungi? Mujjukira Kadaama gwe nabaleeterako wano yatunyumira ennyo, madaamu gwe yawa empale y'omunda n'agyebaza naye n'agenda mu closet ye naye n'aggyayo eyiye n'amugamba nange nkuwadde. Madaamu n'anyiiga nnyo. Ggwe lwaki olowooza osobola okumpa nze sobola kuwa? Nange njagala tufuneyo Kadaama afumba emmere n'agiryamu n'agitwalira ba boosi. Njagalayo Kadaama oyo akinkolereko, agitwale agane nti n'emmere yiyo maze okulyamu yiyo nammwe mulye. Tulabe bo kinaabayisa butya. Bwe kiba kikuyisa bubi, ggwe lwaki olowooza nze tekimpisa bubi? Lwaki gwe toyagala kulya mu mmere gye ndiddemu ate gwe oyagala ndye mu mmere gy'oliddemu? Kadaama ono kabawe emboozi bwe baakikoze ne bagibawa n'agaana okugirya ate ne bamukeeza nti ku makya ajja abafumbire caayi. Ne Kadaama naye n'agaana okufumba caayi naye nga yagaanye mu magezi nti yeefudde nti mulwadde n'akololakolola. So nze ngamba twalisobodde okubalansinga ebintu nga bino. Ekintu ekikunyiiza lwaki olowooza nze tekinyiiza? Kambawo emboozi ya Kadaama ono abannyonnyole bulungi engeri gye kyabadde. Kale Mr. Kadaama ebula mugamba butya embeera etambula etya? Tusimanyi empeerezaayo, nsimanyi empeerezaayo bannaye tusiimira ddala kuba amagezi genfuna ku TV bannange ebirowoozo bye baawa ebizibu bye bafuna n'owuliriza ate naye mw'oyitira n'oyiga embeera ey'okuyitamu ng'olina bano abantu. Ne bano abantu bo si bangu bannange, oba Mukama yabakola ate bannaye, oba Mukama yabakola ate bano abantu bo si bangu. Naye nze ngumidde ku magezi ge mpulira ku Kadama TV ne ngumira ku bizibu bannaye bye bayitamu, amagezi ge bakuwa era n'ogamba okire kino kibeera olina kitambuza bw'oti n'ogumba naye nga bano abantu si bangu, kusiba mutwe kugumya mutima. Ate munajjo tadde tuli wano nga bazze ne tutandika okukola emirimu n'atugamba tufumbe. Nze Mr. Kadaama sifumba, nze okujja nga kino nga bomanyi bwe batwenyanyala nze nga sikwata ku bintu byabwe nga sifumba kitegeera. Naye simanyi wakati bagenda bajjawo interest agala kola kino kola kiri kola kino kitegeera. Nze najja nga sifumbirwa Muwarabu caayi naye kati Mr. Kadaama oba neebase ku munaana oba mwenda gwa kumakya bakuzuuka kayitawo bafumbire caayi. Kwegamba balina engeri gye bagenda nga bayongeza ku kinya kati leero kimbuuseeko Mr. Kadaama. Neebase twakoze emirimu, twafumbye emmere yo ne bajja ne bagimalako. Omukazi yangambye kati nze ndadde simanyi nti yangambye sena bikopo bimeka oba kuli 2 obw'omuceere. Nze nasenye oba kuli 3 n'ekitundu. Kati bwe yazze nambuuza osenye oba kuli bumeka. Ne mugamba nsenye oba kuli 3 n'ekitundu. Nambuuza n'ayombaawo nambuuza olina ppate gy'ogenda okola olina ppate. Kati naye naba nga kimunyize naye saafuddeyo kitegeera. Ne tutegeka ebirungo byonna ebigenda mu mmere
emmere tugifumba emmere nga bwe twagifumbye yonna bwe bagiye ku lusaniya ne bagitwala bagenza okudda nze naddamaddala njala tugirya tugimalawo bagenza okudda nga Miss emmere gye balese ku ssowaani ne bw'ogiwummula lutagirya ne bagikatonda nga bw'ogiwummula bagikuyira bw'ogiwa embwa esooka kutumya mu maaso n'etambula n'ekuviira bw'ogiwa kapa eronda mu magumba neyo ebisigadde nebibirekawo gye baatuwadde nti tulye Miss emmere twagiridde twaganye era twasuza enjala twakoze paka 9:00 ez'okumakya ne batuta tugende twebake Miss zadde ziwera ssaawa 3 omuwala wawaka muto najja nampita buzuuka weebaka biki jjukira ne basa essaawa 9 ez'ekiro nampita zuuka weebaka biki Miss engeri gye mbadde mutuulo ngambye abantu mwe temujja kummanyiira era mmulidde ng'ava eri mu sitting room nga gyayitaayita Miss olwo ba ampita kubafumbira kyayi ntandise okukolola nalayidde nengamba wadde mujja kunzukusa naye Katonda leero kyayi sijja mubafumbira nkolodde okuva mu kisenge nenkolola nengenda nensenya amannyo nga bwenkolola nengenda mu kinano nga bwenkolola nengenda okwesiga ebizigo nga bwenkolola bwenzize ku lumye nga bwenkolola ne mubuuza ompise ongamba ki nange afumba kyayi naye ngendo wenkolola nga ndi ku kakodyo nti aga Katonda kyayi sijja mufumba nembalaga nti Mr. n'abantu osooka basoma ki kye basobola okukolera ne kye batasobola kukolera ng'ofunye ekizibu kati nze bano abantu nabasoma nti bwendwala tebasobola kuntwala mu ddwaliro n'okkuwa empeke ya Panado omala kutaaja kitegeera Mr. nkolodde nengenda nennoda akabini ka mama bwe naafulumayo n'abazaata we abadde ki tumuzuukusiza efuma kyadazza akolola nenzigulawo oluggi nga mbala abajja bamubaako mabega neefudde atabalala nenzigulawo oluggi neneefuula afuna fresh air nepira nga ndi wubi neneefuula ali obubi naye nga mugezi gendiku nti leero sijja bafumbira kyayi nalayidde era omukazi bwazze kati nengenda neneefuula gye akabine kakakyayi nteekako kyayi naye ngeno bwenkolola kubanga mumanyi tebayinza kuntwala mu ddwaliro era ajja kumbuuza obadde ki kyekijja okukoma era bwengenze nezigya akabini kakakyayi nga bwenkolola era omukazi bwazze nazijjako akabini kakakyayi n'agenda akuma n'ateekamu amazzi n'agateeka ku kyoto n'agamba yeekaakole ekyayi kati muli neebuuza kino wadde tekibalemye okukola ne mujja ne munzuukusa ku ssaawa zetutalina kuzuuka essaawa neebasa 9:00 munzuukusiza ku ssaawa 3 nkole kiddala mbafumbira kyayi mubadde temusobola kwefumbira kyayi bisakadama mbatunuulidde neetunulira obwongo bwange ngambye n'abantu sikuliwa n'abantu oba Mukama yabakola atya oba Katonda gwe basinza ye ali atya era bisakadama nze nkomekeredde nga kyayi simufumbye kuba nakirayidde twasuze enjala twakoze tunyuze 9:00 ngako ssaawa omuzuukusiza essaawa z'atalina kuzuuka ajja kufumbire gwe yasuze ng'olya neba n'abantu bamanyiira naye kyenaziba n'abantu nti basooka ne bakusoma embeera zo wenna emyezi egisooka bakusoma embeera zo awo webasinzira ne batandika okukucunya paka banaatuka kalimi ka ssaawa nti kati bw'obabeeramu kubanga bakyusenga kalimi nga naawe okyuka essaawa gye bakyuka nga naawe kitegeera nze kyenabategeera nti bansoma ndi mugonvu kino tasobola kungamba kintu neŋŋaana kati awo we banjogera alina ng'ompalaga nti munaaye nange nkoowa nange nnyina omubiri ampita nengera ng'omutadde mu nnyindi ala nga ngutadde mu nnyindi amanyono gyetumuganye ne twajja kikola bane bano abantu bamanyiira abawala we bali baafumbirwa naye okaba ku manyumba ga baaba bwe bawunya oba ebivundu tebava wabanyaawe